Bassebo ne banyabo. Bassebo ne banyabo. Bassebo ne banyabo. Twala omukisa guno bala musako. Mujebale. Mbaletedde na amawulire agasanyusa. Ag'omuyimbi wammwe. Mbaletedde amawulire agasanyusa. Ag'omuyimbi wammwe Rema Namakula. Rema Namakula kyatukoze. Ebadde surprise attack. Ebadde surprise attack. Rema Namakula olwaleero lwennyini ssaawa nga bbiri emabega asse kusaayo bifaananyi ebyo nga ali lubuto nga ali ne Hamza n'abisaako ne date ne tutamanya kigendererwa nti nga musanvu ogw'ekkumi n'ogumu 2022 kumbe agenze okubisaako date nga amaze okkubirawo mwana munne Hamza Ssebunya amukubiddewo omwana. Bulijjo abantu bangi beebuuza, bulijjo abantu bangi basojja Rema, lwaki tozaala, lwaki tozaalira Hamza, ereddedde nga boogera ebigambo bingi, kumbe yakikuuma nga kyama. Abadde lubuto nga tetumanyi, Rema abadde lubuto nga tetumanyi, atukubye jjooka. Congratulations, congratulations Rema Namakula, obuwanguzi tebutuukikako. Okitegeera naye webale kuzaalira mwana muno lyanaddenzi webale kuzaalira muno kyana kirungi bwe kityo oba kisinze sikaani oba kisinze sikataato ba maama banaye mwebale otuuka ku buwanguzi Rema Namakula wetwogeryanga azaalidde munne Hamza HBaby mwekuumire ku extra media yugi tubaleetera amawulire gonna tukyagaleeta wano tutandika butandisi kweno story subscribing ofune story zonna eziddako Rema akikoze.